Kadiri. Sebo. Je baliko. Kali sebo nawe je baliko. Kali yenze mwami kadima kubiti wanuna manja ne kabuguza. Oh we baliko kubira ko sebo. Kali obulamu buli butya. Obulamu we buli mpola mpola mpozi gwe. Nafe je tuli tugezaako. Mwereza gwanga. Amina mkwano. Munange. Mm. Wakubwa kitoko genze na ugele ilimia nyange mbade saga la liulitegele kekena yesi na chakola ee kuanti nalabie kuwa utadekonda giri ee wakubwa na wade nera vido kuga mbanti munange tuliogela ee nsonyiwa ngeri jenja galo ambivuwa nda giri vanje mwusi aha chichi chivuliza vuliza munange nino umwami wange ee umwami yafuna tuchari vato ee nze mchari muto nimalizizo okusoma nima mkachisa wenduza domwa tu ino umwano na imu nange waliwo ebintu byosinka na mubufumbu ngo wali tobisubira nga umwami wange mwagala nnyo na iyo umwami wange alina embeera zidala nkugambe ko omukubira omutegezi na iyo omugambe nti nze wabula mukwano mukwano gwe tu yagala mugambe nti gwa kubye no nyinyo nyola yagala mugambe nti mukwano gwe okay kale icho kindekere mberachi kale munango mwami wanga nyine meze gitasoboka oba baliita fuga b oba baliita chi simanyi gitya omwami wange kamalo okugira omwana ono batatu tataga tusobola okwogera tusobola tewali mutawana kale kakati munango omwami wange kye kika ky'omusajja akomawe waka nayagala mujemu stokisi omujemu esaati kale ekyo kitegerekeka nti bambi abaakuwe naye omwami ayagala omutwale mukinaabiro omukuute omusimula ettawulo omujeyo omugambe kati tuula awo omuleetere emmere kale olumu n'olumu kitegerekeka naye ate ekisinga okumalaka emirembe alina ebbuba lingi takukiriza kutambula takukiriza era kati sayo nageza nsanga ku simu banange gujja bagira kwegamba bawa aine fuga b aine fuga b bino byongambye ebyokumutwala mu kinaabiro okumunaaza bituufu oba tata wange lwaki mba nkuba ku radio nga nnimba njaga nyambi ngezezaako wawa naye simanyi oba bamutya buti neŋŋamba naye mwe muyambye abantu bangi mwami wange y'omuntu agenda ku mulimu okukola n'akomawo ssaawa munaana tayagala akusage nga weebase ayagala kusanga otudde wadde akulabeko nti obadde osumagira nti weebako otya nga tonninze oyina okumulinda olina okumulinda emmere ayina ogisanga ng'eyo kya akomawo ssaawa mmeka talina budde butuufu oluusi akomawo musanvu oluusi munaana oluusi mukaaga mumbeere gabbi mpulira ndikooye ebintu nga bingi bintu nga bingi naye ebyonno n'omanya nti obikolera mu nnyumba oba ssaawa mmeka mubeera seefu naye ekisinze okunneraliikiriza ekitadde n'obulamu bwange mu matigga omwami wange akeera ku makya ssaawa kkumi n'emu kkumi na bbiri ogenda okukola ate we tusula wabi nnyo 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 buli dakiika owulira abakwatirawo abakazi babbirawo obusimu ebintu nti bwe bityo naye omwami wange waba azukuse kkumi n'emu nina omutegeka munaaze mupakingire caayi ate muwerekere paka waalinnya takisi agende jjukira ye aba alinnye mu mmotoka agenze gw'omuwerekera omutwala ku takisi ku siteegi ne tulinda takisi ye n'agenda nze nga nnina okudda emabega jiyande okudda mu nnyumba mpulira nga obulamu bwange buli mu matigga era nagambye mukamba kubireko osanga munanyamba oyagala tuwogereko naye ku mbeera eyo gyakuyisaamu embeera obukwakuliza obususu embeera tugiwulidde kabogoza ali wano aga nti yewuunya bwewuunya n'ennama yanja kakati omwami wo yaani ndabyeko wano ziwa omwami wange ye ziwa eddala sijja lyogera eddala lireka tiwali mutawaana kati oyagala tuwogereko naye ngambye nti mugambe mukwano gwe mukwano gwe nti mukyala we mugambyeko naye ngaayagala kusala magezi naye tumugambe nti mukwano gwe alumirirwa amakaago kale katuogereko naye tovaako kasita owuliriza gambi banyambe kale mukwano sorry weebale nnyo katuogereko naye tovaako tulabe kale sebo Muzaiziwa nze sebo jebaliko mpola mpola ogambo otya jetulie mirimu jebali sebo tugeza kuwanyonu
Bampita Kadima? Ya Arua. Wange? Ya Arua. Nti Bampita Kadima nkolera ku beat wano ku radio. Mhm. Ese bubula mulungi. Ina tabu gambo tya buzibuji. Okay, obuzibu obunkubisize simu. Mhm. Tulina mukwano gwatutukiridde wano. Kuulira. Ensonga ziri ku mukyalawo. Mhm. Nga tugamba nti mukyalawo olina engeri gy'omuyisaamu etali nungi. Ani abagambye? Nti tulina mukwano gwatutukiridde. Mhm. Natugamba empisa gy'oyisaamu mukyalawo. Mhm. Atusose natubuulira ebyokufuka miranga akubuuze. Ntugamba nti tewali mutawaana w'abaamu wa Kitibwa omwami we tekirina buzibu. Kati ani ayogedde ebikwata ku maka gange? Mhm. Okulekanga nammwe muli basirusiru temulina byakukola. Ntata tovuma. Maka gange byebakwatirako. Tovuma nti kyovola batwagadde twogereko naawe ku mbeera erimu nti omukyala bambi anyigirizibwa atulugunyizibwa kati nga mwe baloya wa makagange si baloya na yenga fe tutulia tutukiride na tugamba tuogereko na uberengo chusa mumpisa joisamu madamu okumuisa mumpisa chi hanti kakati mbuwa manyo kuwelekela kumacha sebo sawa kuminemu ogo musango halisi musango wababa mkuba akataimbwa wababa mkuba akachi akataimbwa kukotegese mkuba akataimbwa yaba sajia babo welekela buzibu chibu ofunyemu njagala kufuna buzibu chibu ofunyemu obuzibu obuli obuli kubera nga mchalo umuteka muka Kitibwa taa mwanjula hati wakua boba mwanjula kumwanjula nechitegeza anti omutulugu nyo omuchunye kakati mkulu sebo ee tosiru wala nyate genda wala tata sibu siru siku siri wala njagado siru wale ngoda mama gezi mzee itovuma ee vyange vya makaka nge vikuatila kuwa bitu kuwata konti fetu zo kuyamba tuve utuwa nye dembeli ya mchala huu echiteke muli polisi tetuli polisi na yetu na fetuli tutumanya amateka kakati amateka amateka achigemenye anti amateka gomenye uliliza esa agaro vele musiru nyo menye teka achi kwembanga nake ila kumacha nengende wabwe nemuanjula nemujayo nemulete wakateka chile menyele kawahiro chako kakati omuchalo muanjula nemulete wakanga botugambi na ye mpisa joe ino kumuisa mwe bisele bisinga e inakube ilanga nunji mkulu olikoja olikojawe agenze kwero si mulida kawancha ina wa muruma anti yesi ya kabye na ya ina kulabye ya tukubide kakati wawangwa ogeza wako kusiru wala siru ya wakwege vipuata kevita kuata kubigeko zete munja samira kuu kwe mulida vino obuzibu anti ujizo kubela nga muino ngangata gamba bugamenti muino obuzibu nga newe budi mwana wanyoko Wange? Mwana wanyoko hali ogena gena masongo muisa mumpise mbibu etyo atali mwana wanyoko ufayochi go olabi tuina tabuchi okulekanga namwe sanyu lya bannamwe yennakuyamu nzi abantu munsobera lwaki lavu ya feba lumanyo hai lavu ya mwe baluma kiravu kyeri awo kakati oba kikuluma kikulume kuba ajja kunnaaza ajja kunzijamu engatto ajja kumperekera ate mujja kufa enukujja kuwata ajja kuwata n'okuloga mujja kuloga basirumwe